Ugandan lifestyle, a man as a cigar munished. Maybe the club of Cosano, Gobbled and Bozon as to be to battle the day when a club saw media a Mugracha man in you. Catino no, Luba de Unaku, Rakusato. A maudi de nigger gain a mass on Okubangasa Sanaku social media. Gagala gango, which are ratio. A ratio, oh no, nga. Yaliko omwagalwa w'omwami Bruno K. Matu yavudde mu bulamu bw'ensi. Era Bruno K. agamba nti zagenze okwera saawa ssatu ez'okumakya ne bamubikira mukyala we we yabadde ng'agenda mu garage okukanisa emmotoka ye. Amugamba munnange mukyala wo teyasobodde kubanga asimattuka. Ono tabadde nti mukyala we waawaka. Obula kale mu bufunzi twali muyise maama w'omwana we. Namugamba munnange avudde mu bulamu bw'ensi eno. Era nga wakuziikibwa ntungamu. Mwena mwenna abandyagadde okungubagirako Bruno K. okuziika omukyalo n'agenda ziikibwa ntungamu. Nonno, mwatu bino byonna we bibeereddewo. Analabyeko ku mwami Oscar ng'avuddeyo mu mawulire era ng'awanda omuliro nga mutuufu aweereza obubaka obukambwe eri omuyimbi Bruno K. agamba sente zange wazirya wazitwala kino na kino na kino na kino. Nonno, kyanyinza okugamba abantu mwena mwena abali eyo. Ebiseera ebisinga tuyamba abantu lwaleero n'ogamba nti katika muyambe. Katonda yali nsasula mujjana. Naye abantu ate abamu batamya bannaabo okuyamba. Kati omwami ono bw'oba ng'obadde ofollowinga ku social media okuviira ddala gye bamujja eri mu kabanda gye yali asula eno neno neno n'eri. Kyewunyisa nti olunaku olwaleero asobodde okukandula ku ddoboozi n'agamba ssebo tewannyamba, ssebo sente zange wazirya wazitwala. By the way, kyennyinza okugamba abantu mwenna abali eyo, mukome okwewala okuyamba abantu. Abantu bo banyiize naye tuyamba abantu. Bangi nnyo abayambye abantu ne babajjukira. Ate era bangi nnyo abayambye abantu ne batabajjukira. Kati toyamba muntu ng'osubira in return because abantu bamenya omutima. Mujjukira SB4 ne Clever J. Ebyaliwo mwabiraba kati mulabye bya Oscar kosa ne Bruno K nabyo webito webiri mwatu sometimes abantu abamu bayina ekintu kye batategeera. You one person ofunye omukisa bakuwadde obukadde butaano gwe kati omuntu oyo gwoyinza okuba ng'omutima gwo gwakko sometimes nga tegulimu kuyamba naye bakuwadde oba omuntu oyo bamuwadde obukadde butaano manya nti ayinayo abantu abalala abandyetaaza obuyambi abalala asobola kujja ku social media nga mwattu wakutuusizaako obubiri n'eri omuntu oyo omulala yeetaaga obuyambi n'amutuusizaako akamu naye ng'omuntu obubiri ne bubumeeramu kubanga ggwe toyina mutima guyamba oliwo kuyambibwa kiregeeza ye alina omutima oguyamba ne waba tayambye ggwe yeetaagawo akasente akayamba omuntu omulala kifuna bulungi nnyo. So ekintu ekyo si kirungi omuntu buli waabaako ettaffaali lyakutaddeko n'abaako ekintu kyonna kyonna kyakwongerako let's appreciate tusiime. Oscar wale badoda mu kamera nga wasaze okujja mu kamera ngati tutamidde ne wetondera omwami oyo oba omuyimbi oyo Bruno K. Kuba yasobola okuyiwawo omubiri n'ayomba eri bayimbi banne n'abagaba muyambe muyimbi munnammwe paraso n'abala ne basobola okubaako kye batoola okikuwa kati mu kiseera kino eno obanga oyogera bw'otyo ekintu ekyo si kirungi. So tugende maaso n'okubanga tuyamba abantu baneeno nga tetusuubiramu magoba naye nammwe bebayamba mweddeko kiwulira omuntu n'akusala enviiri n'agulira engoye na buli kimu
omuntu buli waba akone ettaffaali lyakwongeddeko.